at Mmengo Primary School. Enteekateeka eno ekoleddwa akakiiko akategeka emipiira gy'amasaza ga Buganda ebadde ekulembeddwamu Minisita y'ebyemizannyo Oweekitiibwa Henry Kabembe, ssentebe w'akakiiko Sulaiman Ssejjengo ne Sam Mpiima akulira Baddiifiri nga Samuel Egesa ali ku ddala lya FA okusomesa Baddiifiri akulembeddemu omusomo. Bino byonna bikoleddwa okwewala emivuyo egize gibeera mu mpaka zino nga ttiimu esinga zeekwasa ennomola ya Baddiifiri. Tulowooza nti omusomo guno gutambudde bulungi, tukimanyi bulungi nti olwaleero tusobola kusogera kusitula mutindo gw'omupiira nga tusitudde kkowe ery'obukugu. Ekitulese wano kwe kusitula ekkowe ery'obukugu mu bakomosi ba firimbi. Tukubiriza bannaffe abawagizi mwenna mwenna gye muli eyo mutuyambeko okutuukiza kino kye twagala. Omupiira muzannyo gwa mateeka, bwe tutagateeka mu nkola ate temujja kugunyumirwa era tegujja kuwangaala. Ekyokusooka balina okubangulwa bongeremu ku mutindo, ekyokubiri n'okuba nga bamanyi bulungi nnyo enkyukakyuka ziri mu mateeka, kibayambe okussa mu nkola ebyo ebyakyukira ebyetagisa okubeera ku ssaawa ng'omupiira gusambibwa. Emipiira gy'amasaza ga Buganda egy'omwaka guno gyakuggulwa mu butongole ku lw'omukaaga luno mu kiseera kya Masaka Recreation Grounds nga bannyinimu era bachampiyoni b'omwaka ogw'edda aba Buddu baakwambalagana n'essaza lya Mawogola nga Ssaabasajja Kabaka asiimye okuziggulawo.